Nga kacheko kebye taka kakulembirwa omulamuzi Catherine Bamugemereirwe kachasala entoto obutebwe kayinza okumalawo ekibbattaka. Nate waliwo abafulumiza alipoota eraze nga famire nnyingi bwe zikyadaagana mu bitundu by'e Mubende olw'okugobwa ku ttaka nga kino kyakolebwa mwaka guwedde. Wokulira Sebaggala nga yakulira ekibiina kya Witness Radio Org atutegeezezza abasinze okusongebwamu olunwe mu nsonga eno. Abakozi b'amagoba mu Uganda n'abava ebweru. Bwe twogerera kaakati amakaago emitwalo 19 agabiddwako ettaka lyabwe, ettaka lino lyenkanankana hectares okunukiza obukadde 2 eribabiddwako. Abamu ku babbibwako ettaka kati baafuuka momboze awatali ayamba yadde nga bazze beekubira enduulu eri ab'obuyinza. Mu alipoota eno abamu ku baagobwa ku ttaka balumiriza omugagga Kalango okubagobaganya. Kalango nga amaze okweddiza ettaka lya mukulu Masengere agobyemu abatuuze bonna nani ku ppikipiki ngenda okusula bwendi nga mutuuseeko amagulu baagamenya. Omwami Kalango yaleeta abasirikale nga batutayiriza batukuba bukubi migo baleeta n'ebintu ebiwunya bye bakuba emunwa pu ngaekibiri gwemanyi nti yona mpanga ekyabasirikale bange akuma makaage ebyange nti waliwo abannabyobufuzi bamukozesa okwonoona erinnya lyange manyi ngapa bannabyobufuzi baawo munnabyobufuzi nayekozesa omuntu kati ngoyo Masengere. Alipoota eno era tetaliza na poliisi n'ebitongole ebikuumaddembe ebirala bye balumiriza okuyamba ku bagagga okugobaganya abantu ku ttaka. Abamu ku baagobwa ku ttaka bajulidde ku kino. Kati omuntu akozesa emmundu gwe ate emmundu ogera kwerwanako otya? Liri aido bagobako abantu ne bamenya ennyumba ne bookya buli kimu 85% the land is still aido tewali kikolebwako. So kituleetera okutandika okulowooza nti balinga abali mu kusaalisa ng'ennaku zino bwe bagamba. Abaakoze alipoota eno batutegeezezza nga bwe bakolagana n'akakiiko k'ebyettaka kakulembera omulamuzi Catherine Bamugemereirwe okuzuula abo ababbibwako ettaka. Tuyunga abantu ababbiddwako ettaka ne ba investigators abaakakiiko era bw'ogenderera ennyo ennaku ze baamala e Mubende twesanga nti emisango gyali mingi nnyo. Tuyina footage naye nga bw'olaba abantu abali balinda akakiiko bali wansi w'emyaka bali wakati w'emyaka 4 ne 12. Bano bawadde gavumenti amagezi obutassa mukono ku tteeka erigiwa obuyinza okutwala ettaka ly'abantu ku buwaze. So tutya ekiyinza okuddirira kubanga abantu abo singa banyiiga nga tewali kikoleddwa ng'essuubi libaweddemu tugenda kudda mu mbeera embi. Kwekubira gavumenti omulanga esooke eyimirire ku nteekateeka zaayo ez'okukola mu nnongoosereza eya ssemateeka akawaayiro 2037. Ettemu mu disitulikiti y'e Mubende lizze lyeyongera ng'erimu liva ku nkaayana za ttaka. Ali Mivule, NTV Akawungeezi.